mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Nze Sigaba Murishid, ambaagala nnyo najje musinziro okubeera nga mugoberera. Ennamba erya wansi ogenda kubeera ng'ogiyitako okusobola okujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agali bwebuka, kossa nammwe abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo ate n'obabwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Tugenda kubeera nga tutunuulira amaka agagenze maaso n'okubeera nga gafuluma mu mawulire ku social media nga siga mulala ga Speaker wa Paalamenti y'eggwanga erya Uganda, omukyala Anita Among. Omukyala ono munnange ye muka Magogo ye president wa FUFA. Mu mbeera bw'etyo, amaka ganeeno gasangibwa saidi zeeyo e Bukedeya. Ejjukira ono yakiikirira abantu b'eyo e Bukedeya, district woman MP. Era munnange amaka ganeeno gatudde ku bwagagavu bwa yiika 30. Amaka ganeeno geetooloddwa ze twandiyise boys quarters, ennyumba entono eziwerera ddala 7. Galiko standby generator, kitegeeza nti n'ekiro gasigala gayakaayakana. Mu buli mbeera amasannyalaze tegayinza kubeera kizibu ku maka ganeeno. Kuno nno basobola okukwatako yiika 10 ku ziri 3 ne basalawo balundireko ente, embuzi kossa n'endiga. Maka ga mukyala. Gano nno ge gamu ku maka amanene ge tuyinawo saawa zino eno. Kuba emabega kaawo tubadde tutendereza nnyo ennyumba ya Amis Kigundu eyonono ng'eri ku mazzi. Ne tubeerawo n'ennyumba eya Sudil Lupaleria eyonono nga ye mugagga waneeno gwe tulinawo mu ggwanga erya Uganda ne mu East Africa. Kati ne tubeerawo n'amaka ga wava munno Gordon wava munno wa Spear Motors nagonga g'amaanyi. Ne tubeerawo n'amaka ga Kiyimba Freeman nagonga mwattu bwegatunulako olabira ddala amaka amalungi okuzaama. Captain Mukura oyonono naye alina amaka gaggadde kwotuuka n'okomya amaaso. Abalaba oba balaba oluyimba lwa Gutujja B2C anerema n'amakula ge gamaka ge twogerako. Then wabeerawo n'amaka ag'omugagga era nga chairman w'abagagga kwagalana amanyikiddwa nga Godfrey Kirumira. Maka mangi nnyo amalungi naye nsobodde kukumenyerako ago. Otegeere nti nno ono ye mukyala eyegasse ku lisiti y'abantu abayina amaka amalungi. Bali bonna be nkumenyedde basajja. Kati ono ye mukyala eyegasse ku eyo lisiti. Tulaba nti kyanjawulo. Ebyokubuuza ssente azijja wa n'ebirala mumanye nti nno yeekolera. Bw'abanga yaliko omubaka okuva eddala eri ng'akyali mu FDC weyaze eno yaliko lecturer era omanyira ddala akasente kabadde weekali. Byebyo nze Sigaba Murishid.